Hi guys, how you doing? This is called Monday. My man, the van get it called. The so called in that Samekazi no mukaga na sinatuka kumulim. Kubeba de nyinyinge peo nyinyinga bannaki. Ngamba teri yantu masente enebulira ne ngamba ba mada. Nenchita. Ninga kanso kimbukume bulungi. Ngayo manye ebyange mukozi tewali ajukiro ino kwetalatala ko mbyaba nanga bwe mbimanyi kati ningamba anze njageno msana guvude ne gugu nokutansa vayo tugenda genda tuyiye ne before that kanso ke kanso kanga tuna genda kuyiya banange bwalo ka video kana kanso bidde okay stikali na kam okay interview ya Jalia Wilder. Bananga, I love that woman or girl, that woman, that lady. Mwagala mwegomba stories of Bulijonzi uliriza inside like Bulijonga aliyo. Sorry, mbate mfunya msomboy, imbwa, sky. So, banange, mbate magamba, that lady banange Jalia Wilder. MHT, mwagala, you know, do you know why? Because she's a hustler. She has made it in life, like from scratch, paka, jali. And what your stories, eh? Mommy. Yes, baby. Mommy. Can I finish? I'm talking to some aunties here. Hey, Sky, you can see. Nina, sase komunsonywe. Omusombo yabanga wa omukava. Gwe amade magamba this lady banange mwagala nnyo ne family ye ndaba alinga katonda wa sikale sija muita katonda we but katonda ndoza yomuku gwe ya blessinga asobola blessinga the rest of the family and I really admire her na ye munseno so what I'm thinking okay my thinking is it doesn't matter how you make it in life or how you've made it in life what matters is you've made it in life. No, I was saying, it doesn't matter how you make it in life, but for as long as you've made it, that's all that matters. So, kati, nalabia interview zono, zoo yomwala, bambi, yomcharu, yojali, yanga, this guy, yobayani, I'm interviewing. Na ye, nenda vila daranga. Ebintu ebimute byetaagisa ateka mbabuli eba interviewers abo bakozesa abantu ensobi nakusoya soyo bibuzo okakana n'ebyandibadde nga secrets zo ng'omuntu ng'obyabizza kati mukazi watu njukira adi bambuza you know life omanyi watchmaking abalina okubuuza tusubira nti kyandibadde kituufu omuntu ng'okimakings novayo n'oyogera nga wachitibwa mwala wachitibwa mulokole nnyo I know mwami I know abana you know I don't think that interview is necessary ogamba nti nakola emirimu gyonna omwana omwala gye yandikoze okubezaawo family yange people don't appreciate like that omuntu yetagamanye yes I'm a hustler I hustle my life out naye nga tamanyi biki byokola na ngeri gy'ohasolingamu wabula ye nga labira of food on the table maybe a close few people in your family can know that oso kibirako mama okuba mukazi munno n'okibirako ba muganda we gw'osinga okwagala but not on social media like novayo n'okikuba boom nze nakolako emirimu gyonna okuleka okunywa omwenge n'enjaga in her sayings okuleko kunywa omwenge n'enjaga bate ebirala byonna nabikolako after tyabadde gayo ya adamu interviewinga ono omukazi kalibbala oba ye kalibbala those women are also so weird gwe munombuuza otya bwotyo like you know obanga ayagala omumuswaza baagala otunda amawulire gaabwe naye nga ayina kyo sense bambi ono omuntu tomanyi damage gy'oba omukola ayinza oba yakyogedde n'akyekanga nga amaze okyogera naye nga talina kyakola talisobola kizaayo you know oli ku interview okitegera ate bazibunya abantu tasaana bitemamu nti kale wano tutememu yayagala w'anaatundira eggulire lye nga kakutteyo bum Jalia Wilder yeetunda nabirayo ne ngamba really like omukazi omukulu oyo Smile Kalibbala she's so old okitegeera ayina n'abaana abakulu kumpi close to Jalia ne muno n'omukozesa interview ate naawe n'ogiwanikayo mbu you know nakola emirimu gyonna
omwala gye yandikoze okubeezaawo famire ye okuleka okunywa omwenge n'enjaga bye saakola n'amugamba mbu mirimu kinga okwetunda mukazi wati naye n'agamba byonna nabikola nalina mukwano gwange simanya ye yanjigiriza ogenda n'okuula naye okwakkana naye baamukuulirangayo bakyala bamaada that is not fair. You know, it is not fair, it is not even right. Even to him, Bambi, to be a cigarize. I know, Oboya Galoveyo, Olagaba, Olabato, you know, you can always make it in life. It doesn't matter, Obo Fuseko prostitute, Obachi. Some secrets, the cigaringa secrets, Nga Chicho. Nga, yes, they know Jaria World, they are Tunda Kuundas, Obachi, I'm giving an example. But not knowing those dirty secrets. So she kuba kati fena twabitegedde nze bujja ekitiibwa kye mbadde mwa ne ona gye mbadde mwambaza ng'omuntu like in my head nga mwegamba bane mukama nange ndi kimekingako nga Jaria Wilder. Yes, she has her money and all that. But those secrets weren't necessary. Okuvaayo n'obyogera manya biki biki. I'm serious. It wasn't. Not at all. Kye yakoze oba interviewer yamukozeza ensobi bambi tekyanyumye it wasn't necessary at all. Ba interviewers muyige namwe muli bantu bakulu olusi muli bakazi bakulu mulina n'abaana namwe abakulu just imagine mwalawo bamutadde ku pistol okumwogeza ebigambo ng'ebyo naye n'abyogera you know era nawe omuzze bayina omugamba mwana wange kiki wayogedde tekisaana. Ate tetuganya abantu balina eddiini kati bambi olinza n'okuba yakyogedde in this whatever ndi mulokole buli kimu nina okujjayo neneeyabye ebyama byonna byonna like nina okubuulira abantu amazima munanga amazima agamu kirabika olina kufa nago to the grave naye ng'ebimu tobyogedde yes yogera wa hasolinga from zero okimeekinze that is a nice thing but I don't think it is a nice thing okunyonyola abantu nga simanya neetundako. Okay, the likes of bad blacks, I will bow, it is okay. It is very normal. Yera achogerera wo. Malaya. That is her job. And wajie chukumi, wala vidide familia ebyo na vya ina abijomo. Ne katinga mu instance ya Jaria Wilder, si malaya. Ya chukola rambira, katugeze. Ya chukola rambira, si malaya. Katate achimeki, nzorede sina chakola, mufumbo, aina familia ye. I mean, ngarachi interview making okogera kasasiro ngoyo. I cannot. Chiba chicham bambi. I feel bad for her. Nchimanya inzo bazeneyo bambi nalaba video. Na uliranga yakoze mwensobi. Na ya mantu ngeri jibabu temate mamu. Kati we uposti obutambula. Jaria Wilder was once a smaya prostitute. Smaya bichi. Baina nebi title bibabi tekako. Nibabi tambuza you know. Olw'okubanga mune omanyi woba omunene nga okikozeemu mu nsi muno buli omu aba ayagala anoonya akatono akanaakusuula akulabise kati bambi yooyo Wilder naye nga nze nsigala mwagala nnyo lwakuba bambi kiri ekitiibwa kye mbadde mumwe kiyitiridde mpulira nga kyasazeemukko. She's nice, she's not even doing that anymore naye mpulira nga kyabuzeemu interview bamukozeseza ensobi. Mommy. Say hi. Bye. Bye, okay. Someone nange, that's it. For me, the interview with job, yeah, I like her, but your charm would like to me. Eyabaddamu 100% mpuliranga bambi twakkiriridde ddala. Twakkiridde nnyo nno. Sabye ebyo bamaada bw'oba okikubyemukko n'ogenda ku zi interview bambi mwegendeeze bye muddamu aba interviewers babi nnyo bo banoonya likes, banoonya kubalabisa, banoonya kintu kinaabatambuza, kinaaba trendingsa, naye nga yerabidde nti atte erinnya lyo nga ggwe okitegeera. Kuba eri aba looking up to you, ate bwawulira ebintu weebityo, you know, best come. So anyway, checho, bananga musumbuyi. Tracy. Checho, guys. Ciao.